Malagano msasizi zoni ekamalagala oluvinyo watuzi babiri okulema okukkaanya n'ekidibite gabadde masasi abasirikale ba poliisi gebakubye ebadde bagomulula batuuze abalemeredde okukkaanya ng'entabwe evudde ku nkaayana ku ttaka. Entabwe ekigambibwa nti evudde ku batabani b'omugenzi Abdu Mwebe okulya Miss Bunnya ne muganda we Tegereka Sekeri Abumalo okwagala okuyisa ekkubo mu ttaka lya Abdu Hakim Juma kitaawe lye yamulekera. Juma alumiriza Abooluganda babiri okunywa ettaka mu luguudo wakati ekiwaliriza abatuuze okubalagira okuliggyawo ne kati baagala kuyisa mu ttaka lya Juma okulitwala okuliibwa mu nju yaabwe gye bazimba. Juma alumiriza poliisi e Kabalagala okwekubana n'Abooluganda babiri okutwala ettaka lye mu lukujjukujju olw'okuteeka ekkubo mu ttaka lye era n'abasaba okweddako. Ssentebe w'Okiringi zooni awaayibwa ettaka mu kkubo Kukiiza Moses ategeezezza nti enkaayana zino si zaakuggwa kati kubanga Juma nga nannyini ttaka aganye abatuuze babiri okuyisa ettaka lyabwe lye baayiwa mu kkubo. Naye tulinayo bakiwagi abeefuula ab'amaanyi abasuubiza n'okubuza famire y'omugenzi bwe bayeesibye ku nsonga y'ettaka. Baagala okukola ekkubo watali kkubo, ffe twakkiriza tusirike tufollowinge protocol y'ekkooti. Ttabu eri ku kkubo kubanga ettaka lyo ngalyo terina we liyita kugenda mu nnyumba. Nnyumba yali mpya, ennyumba ngeri bwe yali mpya nga balina ku blockinga ebibangiriza by'omusingi gw'ennyumba. Kati ettaka eri kye yali leetera ligende mu nnyumba likole levo y'ennyumba. Naye ebo bano bananyini ttaka eryo we bayita babagaana okuyitawo. Tukitegeddeko nti ensonga zino zikyali mu kkooti era ng'omusango guno gwakuddamu okuwulirwa ng'ennaku z'omwezi nnya omwezi ogwokutaano omwaka guno. Mu mawulire amalala Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga ye